mitima mingi yembera nze jenda beriwo okufuna omuntu watenga mumpi inga bamukuza bamumalirako budde si kyangu wetoloransi ngononya omwoyo atakusuubiza nga bwasekereza ne bwendibanga nfunye biwawatiro ibuka nono gwe nalonda mumwe kambe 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 re nono kambe re nono kambe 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 re nono mazo kuronda yona nsingira wendaba wendaba simanyi woraba oli mwebirungi ebintambuza nga neraga onvimisa wetororoti ndabe nokwoyo hata nsuubize nga bwasekereza ne bwolibanga obulungi bugenze niroza kwebi byanyuma nga gwaliko Kamere no no, kamere no no.